Professor wabanga asomesa otekanga yokutu. Kuba byasomesa biyitawo buyisi swinga kizungirizi. Mbalaba ku social media mukutanya ensonga ya Kenzo ne Bobi Wine kali Professor kajumulungule mu ngeri y'olumanyi. Bw'ogaana okuyiga bova ku bya Bajjo, genda ku by'omusawo omuganda, genda ku by'abawumba tuutu, genda ku by'abasirusiru, kubanga indeed I'm a professor. And I'm pursuing my degree. After my degree, I will go to master's. After master's, I will go to PhD because I'm a real professor. Eddie Kenzo Musuza, my friend, my good friend. Gwe omu ku bavubuka abandi badde beetikka ensi yonna ne Africa yonna. Era gwe omu ku bavubuka abasinga omukisa. Naye simanyi kikyatuukawo. I don't know what went wrong. Either government yalaba nga ina kutta talent yo. Because the main work, omulimu gwa government yeni ali mukutta talents. Omulimu gwa government yeni ali mukutta manya ga abantu. Omulimu gwa government yeni ali mukutta bavubuka nga gwe Kenzo future. Kubanga amazima twabadde kulumbe. Njagala ba artist mwe namukkirize nti Bobi Wine takyali muyimbi. However much akyalumira omutima gwa industry. Era mulekerawo okulaba nti mwenkana Bobi Wine ate yalengera wala. Njagala mbawe muka simple example mu abazadde abalaba video eno. Obago omuntu agenda okulaba video eno. Bwe bakuterawo Bobi Wine, ne bakuterawo Kenzo, ne bakuterawo Mayinja, ne bakuterawo Kusaasira, ne bakuterawo Bebekulu, omwana wo yagala abengani. Kale gwe Kenzo ozadde abaana obagamba begombani. Njagala ono logic bana Uganda mulwawo okutegeera kwa muli bawumba tuutu. Naye mbadde mbagamba, gwalaba video eno ina otudde awakane family yo, batadde wali Bobi Wine, bataddewo Kenzo, Bebekulu, Kusaasira, Ronald Mayinja. Omwana wo omukola njagala okulobenga Kusaasira. Njagala okulobenga Ronald Mayinja. Is it that reasonable? Kati ekifuula Bobi Wine ow'enjawulo nti alengera wala. Yabadde kulumbe n'ayogera ng'omuntu alina amaaso agalaba ewala. N'ayogera ng'omuntu omukulu ate yayogeza mutima gulumirwa industry simanyi Kenzo wajja busungu kuba Bobi Wine tanabayitako babbeega. Yagambye no government egenda bafuula babbeega ate nga mukimanyi bulungi nti no government ya Museveni eyagala tusabirize. Kenzo international artist nakugamba dda nti okumalamu value kyangu nnyo okwata brand international brand nga Eddie Kenzo ne yeebaka ku Sereni Suits emyezi 2 emyezi 3 obogwamu value. Okulinyisa basi n'ogende Kalamoja ne mugende ekirindi nga abayimbi nakuzo mutambulira mu kindi mwinga babawunsa baba kumala mu value mino mbyogeza mutima Kenzo inawo much I love you za siri ku social media wabula njogera wano ng'omusomesa njogera wano kuba Kenzo bw'obeera obulungi tolina mutima mubyo nange mba bulungi Kenzo wali ompadde ku sente zo Kenzo wali ompadde yo ku so naawe nkubulirira nga muko naawe okimanyi bwe tubeera mu kyamya nkubulirira amazima gano nze bino sibyogeza kabampaane sibyogeza mu following yanta manjina sibyogeza views zanta manzina naye kino nkyogera wizo omuntu alina spirit Kenzo kibayiza sita mutima mubyo inside my heart. Kati wembanga nsomesa mu ngeri y'obumanyi abayimbi mulekerawo okulowooza nti Bobi Wine level yammwe. Bobi Wine mumutwale nga international icon. Mumutwale nga omuntu atambudde ensi yonna byalabirabe. Mumutwale nga omuntu ameetings abantu mu nsi yonna. Kakati bwe yabadde akola speech eyo yabalezi n'abagamba Mayinja akaaba n'adduka ne mu ggwanga. Kati Bobi Wine yagala balabanga Ronald Mayinja. Tegala mulaja nenga Kasaini Kusaasira. Eddie Kenzo munange kankubulire. Tobanga ko muganzi wa Museveni nga Kusaasira ba Bebekulu. Tobanga ko muganzi wa Museveni nga Busanze. Lwaki abadugavu tetuyigira mu nsobi zaabwe. Bana abasajja okola federation tebagikola mutima mulungi tebagala kulaakulanya industry. Singa babadde bagala okola federation munange. Tukabide corporate okuva nga tunazaalibwa. Paka katuli ku corporate. Chiringa ba Uganda Federal. Corporate basobola kujiba wambo muloko wa mukoze federation. Corporate basobola jiba wambo muloko ba mwegase. Government njagala Kenzo otegere ekintu kimu. Nti any mu government terumirirwanga ko muyimbi yekola kintu lwa politics. Tekola binombo erumirwa mu abayimbi mwegatte muje tubayambe. Wabuleko ati abayimbi mwegatte tubamalemu value mufuuke babbeega. Bobi Wine kyabadde ategeeza. Panga for example Bobi Wine kyabadde agamba nti muganda we Kusaasira abadde yatunda ennyumba ye teri yamuyamba. Muganda we Mayinja yadduka mu Uganda. Kati gwe omuntu alina obwongo okulaga amagezi ga Bobi Wine yabadde ati Eddie Kenzo oluma abavubuka. Eddie Kenzo oli muvubuka tolina mutima mubi. Eddie Kenzo gwe yandibadde next icon. Sagala kulabanga owanganguka mu ggwanga lyo nga Ronald Mayinja agono gaba amagezi ga bukulembeze taata. Era bwanga wavudde no attackinga Bobi Wine zinakulabye ng'omuntu anoonya amawulire. Kubanga speech y'omukulembeze yabadde erimu a lot of love.
a lot of respect. Ate bagamba eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Kubanga tiyakyogeza mutima, tiyakyogeza kabampaane. Bobi Wine tali kintu kimuluma kulaba nga baganda bayimbe manya ino mutima ogwagala art. Bobi Wine tayagala bannabi abufuzi. Bobi Wine alumirirwa nnyo omuntu wa art nga bakutyobola. Edikezo sawa zino government okumitinga. Yandibadde kuwa ekitiibwa nga ogenda na ku appointment nga n'okulabako ekusasula. Sawa zino government yandibadde yateeka order system zezo. Yandibadde yasookera ku company z'amasimu eziba balingi Tony Kolobaka Tune. Nti okola Kolobaka Tune ne bakuwako siringi 7 company netwalo 8 ne government ne back ebisatu. Nti singa bali bagala kola copyright simwe bayimbi basoose waliwo regime yaba basudde regime yaba Bobi Wine ne waliwo regime yaba Mentoni Sama ba Sanks VVD abo balagadi bonna baafa bayimba copyright. Naye kakati kino Bobi Wine yabadde ababulya because bakikoze kulwa Bobi Wine kulaba nga bakwata industry nga ba preventing another Bobi Wine who will disturb them. Edikenzo government ya Museveni tekwagalangako wabula baagala maanyigo kati mu kwagala amaanyigo bateekawo embeera n'ofuuka beega nti lwaki ogenda ggulukala mojja okufuna corporate gy'obanja nga parliament yegikola eri wano kumpi. Era Edikenzo nti singa bali bagala federation eyetambule yandibadde bakulungamya obutuufu engeri federation gyekolebwamu tedi federation ya industry art yonna ane muleka abayimbi abalala ebbali. That is not a federation. Ako kakundi kulaba bagezi balondamu abayimbi ab'amaanyi the top 19 artists ne babateeka mu kibinja babafuula nga babouncer ne mba mugenda ku mikolo mutambula mu kiyinja gye bakoma banafu ya bwe mutyo nga mugwamu value ne resale value. That's why abaana ba champion gudo baze bameruka because of the value. Nti chebaita scarcity creates demand. Nti Edikenzo oba muzibu wa kutuukako boba tulabika oba nevanera ne bakufulia ddala beega n'olinya ne basi n'ogenda ekkala mojja ne bakuwa hotel ne babakawo emyezi 3 ne balaga ensi nti Kenzo talina byakukola ne balaga nti Kenzo mwanga asobola okutuulira nti Kenzo ayagala nnyo ssente. Kati gye bakoma okulabisa bwotyo baba bakukamamu value baba bakugyamu scarcity akandi badde kakolera abantu abange Bobi Wine abamubi najja nagamba nti muganda wange musuuza abantu bano bagendereze. Abantu bano bagenda kufuula beega abange bannayuganda enswera ekwagala yekugwa kubbwa mu Katonda mugulu Bobi Wine talina byakuvumigira bayitidde babeega mugambe mubadde munoonya mawulire mugambe ekintu kyemuyisaawo tekiri straight kubanga bwobanga okola ekintu ekiri straight olina okukkiriza public criticism kubanga buli weeteka mulayimulaiti ng'olikkirya nze kati ne bw'ovaayo n'oŋŋamba nti ndi emirambo ne bw'ovaayo n'oŋŋamba nti ndi ssente za Museveni ne bw'ovaayo n'ompita mbega nga mmanyi siri mbega sinyiiga. Babloga banupu bana yebeka ta FDC ne bagamba ekyo kibbaje kinenga mu mutima gwange manyi simbega sobola kunyiga kitegeza waliwo ekikyamu buli bagamba nge ekintu ne kikukwata ku mutima Kenzo kitegeza eti something wrong buli bakuwairiza ekintu kyotakoze kati jo waliwo yanvuma ku TV mumpitiriza kabampaane techanuma because that is not my mission. My mission is to liberate Uganda. My mission is to add voice on Ugandans. My mission is to get abantu banyigirizwa ku Uganda. Kitegeza federation etali straight forward nti olaba omuntu agiyise muri kolosofa nga atajiwa amagezi ne mujjaye mundu bwezityo kitegeza waliwo omugati gwe balinyamu kati ngaze professor ina PhD mu reasoning. Nze wezala okutegera asobola okufuga America nenfugirako ne Rwanda nentekako ne nyongeza ye Kenya. I can be a president, I can be a prime minister, I can be a papa, I can be ambassador. I'm versatile. Because I location ibagamba. Thinking is reasoning, but reasoning is not thinking. Edikenza abafe. Embereri mugwanga amasomero gabadde okuzimba amalalo gabadde okuzimba basubize ngude myaka ana oloza banatereza music industry muganda wange. But they are just milking your very face value. They are just milking you. They are not your friends. They are user. So Bobi Wine yabadde akusomesa learn how to use a user. Moba using amutya nga muri united na muita mu proper channels ezokulanira corporate gawe mugamba so nga temukoze kakundi whereby everyone must be happy, everyone must be aware of the agenda of the federation. Zichovala be promote najiwa because najiwa na nabe bigendo bya basajja bebe they fear to create another Bobi Wine. Bobi Wine aza kugambye omugudde ko lutalo professor tamanyina budde aina amageza ategeere omusiru sire walira ddala omusiru bera mu Uganda kinonga kibonyabonya Edikenzo munanga amalwaliro gabalemye amasomero gabalemye tebasobola kutereza federation. They are just milking you my brother ne tukwagala mwana bali mu federation so bayirawo omugongo ne mwetiza because I'm a product of 1,000 chances nanga abantu bampa chance ne munakola emputu mukuta ku kyebusabala
Bajjo navaayo nendaba omusana gwatowakana babigayi bakaba nga gwatotomera